Yes, ku PROJOURN Media tukwebaza gwe najo sinzira okubanga ate kumukutu kuli ne tugamba mwatu subscribinga onyigena akadde tusobola okubanga ate tweyongerayo. Essaawa zino amawulire genkuletedde ge mawulire fenna ge tumanyi nti omukulu Jeno Elly Tumwine oluvannyuma lw'okuva mu bulamu obw'ensi eno ate bingi ebyagenda maaso mu ggwanga erya Uganda omwali n'okujaguza abantu ab'enjawulo naddala abo abagamba nti omukulu ono ebigambo byakozesanga ne orders ze yawanga abamaje ze zaabaviirako okuba nti ate bajaganya. Naye enkya ya leero ate waliwo muwala omuwala ono sisita ono fenna tumujjukira nga y'omu ku bakola bu video nga bajaganyiza ddala nti omukulu yeebali kubanga avambulamu obw'ensi eno olw'ensonga nti aze akola orders ez'enjawulo aze agezaako okulaga abantu anti ate yakulira zi safe houses zimu batulugunyiza abaana. Omukyalo ono yajaguza nnyo si yekka bangi bajaguza era abasinga basanyuka twabalaba ku TikTok abaana ab'enjawulo era mu mbeera eyo omukyalo ono enkya ya leero kigambibwa okuba nti drone zimusazeeko bubi nnyo ezaba ISO ne ziba ng'ate mwatu zimututte era nga buli omu yeebuuza omukyalo ono wawaali nga teri ayina ansa zonna naye ng'ate aye nga ye ate bamututte olw'okubanga ate yajaganyiza so byebyo ebikyagendera ddala maaso bagezaako okumutracinga aba National Unity Platform naye nga ate fenna tumanyi nti drone kasita zikutwala ate mwatu gy'oba ogenze wabawala nnyo bakutwala mu safe house nga nawe tumanyi wajje bayise olw'ensonga oluyingira nga bakusaako kimasiki bakubika wenna nga tandika abamu okusinziira ku baana ababinnyonnyola be baali bakutteko bagamba abamu oluyingira drone gasooka babubi nnyo nga bakubuuza ebibuuzo byonna naye ng'ate bw'oba tolina ansa bakuba bubi nnyo nga bw'okiwulira ne balyoka bakutwala mu zi safe house eyo gye basalira abantu abamu babajjamu enjala abamu babakuba empiso babiki bingi ebeerayo so omuwala ono kye kyamutuuseeko essaawa zino teri amanyi gy'ali kigambibwa okuba nti ISO agency okusinziira ku peji ya Fred Lumbuye n'omukyala Patricia Sewungu bagambye omukyala ono bakedde ku makya kubanga bamuyoolayoola tulinze tulabe biki ebinava saidi eyo naye nga likinga commentinga era mwatu osubscribinge wano ku PROJOURN Media.